zina ndesaga muswaba sirina neji watu changa ya de abana bamaze mularo munansi kubo batu kenderao majisi chegu ya nyo najabula matera abana bamaze mularo munansi kubo batu kenderao majisi chegu ya nyo ngabengala baruji najabula matera ze Mbadde nebuuza mu nsi muno nti ng'Abazungu tebannajja Omuganda yawasanga atya era nga nebuuza mpasaaki ey'obuwangwa ssaako n'ennono Omuganda mw'alina okuyitira nga ntunuulira nga nebuuza nti singa eddiini eno teyaliiwo nga ndi Muganda owaawa ne yazaalibwa wano n'alibadde siwasa oba nalibadde empasa ntya mu ngeri entongole ne wabuwa omukyala gw'empasizza nze ng'ayogera ne bantegeera nti nze mmulina kale bw'otunuulira n'abakyala bonna olwali lwe mugenda okuyiga pulogulaamu eno tugikoze olw'okwagala okubategeeza obuwangwa n'ennono bw'okufumbirwa ssaako n'okuwasa mu Buganda okuva ku Mukopi mpaka ku nnyinimu ngenda kwaniriza Sulaimani Jakana Nadduli omusajja monarchist ate era nga psychologist ssaako okubeera nti social scientist ziga kumwagalako okubeera monarchist era twalina ekigambo kye twayogera luli nti ono ye bukuku w'omulembe guno bukuku naakakitegeera naye yakwongera okuba nga nkyongera okukinyiikira okusinziira ku byanambuulira nsanyusa okulaba ssebo nateera ssebo embeera y'abantu b'omu Nakaseke eri etya embeera y'aba Nakaseke district nga specifically twogedde ku Nakaseke Central ng'ekitundu kyengezaako okwogereza ngezeko okuba omukulembeze waakyo naye nga nfaananye nga bw'olaba nabbi Yesu mu Bayibuli akaseera ke kaatukako okuwasa bamutegeeza nti tojja kuwasa mu baamawanga ogenda kuddayo e Buyudaaya gy'ojja okujja omukyalo w'okuwasa amakulu yakkiriza ebigambo byerara nnyukuta n'agissaawo n'agamba nti ku lw'ennyukuta n'abo ab'enganda zange nzikiriza okuba nti nja kuddayo mpase ewaffe mu Buyudaaya kaakati gye yali alaze siwe waali ewaabwe gaali mawanga ng'agenze kubuulira njiri n'okutegeeza ekigambo kya Katonda ku butya omuntu bw'ateekeddwa okweyisa naye akaseera kaako okuwasa bwe kaatuuka yaddayo mu Buyudaaya nange newankubadde nga ndabisenga district yali yawamu eya Luweero ne bajja nga batugujulagujula Luweero eyawamu n'evaako Nakasongola Luweero eyawamu n'evaamu n'ekitundu kye tuyita ekya Nakaseke naye ng'ate esayidi zonna tubadde mu etuli nga Luweero yawamu kaakati bwe twakutulwako ne tudda ku kitundu kiri ekya Nakaseke Central ebijja byaffe gye biri amakulu nti akaseera kange katuusaako okuwasa nkezaako okutegeeza mu by'obufuzi n'ensalawo nti nzire ewaffe nga nabbi Yesu bwe yakola nfune omukyalo oyo kuba memba wa paalamenti ow'ekitundu ekyo kya Nakaseke Central embeera yonna olwaleero nzize kusomesebwa n'abo bonna abalinga nze abali ku vidiyo eno mbasaba bakwate ekitabo ne peeni nkutaganyiza nga njagala kunsomesa nazze ne neebuuza ebibuuzo ku mpasa singa ng'oli bwe yayimbwa oluyimba nti twalibadde tutya singa Kristo teyajja nange neebuuza singa eddiini teyajja nandibadde ntya mu mbeera y'obufumbo njagala kunsomesa Buganda n'obufumbo ng'otandika mu kunnyonnyola obufumbo kitegeeza ki okuwasa kitegeeza ki okusala n'ogenda n'ofuna omukyalo oba omukyalo okusala n'ava ewuwo n'ajja wano mu Buganda kitegeeza ki kaakati nga sinaba kutuuka ku nsonga eyo nja kusooka kutegeeza abatuuliza bana TMO oba nabo bana YouTube channels nti ebintu bwe bitambula mu nsi kisinziira ku ntegeera ya muntu interest ki gy'olina ate era ogikulembeza otya mu ebyo byewali badde weetaaga bijje mu bantu banno naye nja kusooka okukwebaza nti interest y'okujja okwogera ku kigambo bufumbo mu bwakabaka bw'e Buganda tekimbangako mu mutwe
Ekyo kyali kikyo n'okusinziira ku butya bw'owulira ng'owulira interest ogyagala ng'ate ggwe galvanator waffe kakati nenga nti why nja kikola tugezeko okunyonyolera nsuubira luli twatugenda kakolera wamu naye akadde ke katugana olw'enkuba okutonya ennyingi kituufu naye njagala okutegeeza abatuwuliriza banna TMO ne banna Buganda bannange bwe tuli mu lusa olumu olutugatta olwa Uganda njagala okubategeeza nti okuwasa n'okufumbiriganwa mu bwakabaka bw'e Buganda ky'ekintu ekitwala obudde ekyagala okwenkanankana n'okuziika kwa Ssaabasajja Kabaka mu mikolo egyakolebwanga mu budde buli obwayita mpulira obufumbo bw'obwakabaka bw'e Buganda bwe butambula kwabo abawasa n'abawasibwa gyatwalanga ekiseera kiwanvu okwagala okwenkanankanako ne ku maziika ga Ssaabasajja Kabaka bwe gaabeeranga kubanga okuwasa kwa ludda luno kwatwalanga emyezi kumpi esatu n'okulongoosa oba okufa kwa Ssaabasajja kwatwalanga emyezi esatu naye ate mu maaso kuba mu ntandikwa kwali kutwala emyezi mukaaga ne bakukendeeza ku ne kuba kutwala emyezi esatu Olw'Embeera yajjanga ekyuka mu bwakabaka bw'e Buganda kaakati kye njagala bategeere abaganda bannange nti entandika y'okuwasa bwe twatuuka nkwabo bagenda okuwasa n'okuwasibwa oba okufumbira n'okufumbiriganwa wakati w'omulenzi n'omuwala enkola yabanga etya mu mpisa y'obwakabaka bw'e Buganda kye twasokanga okutunuulira lyetteeka eryogera ku kye tuyita consanguinity mu mateeka agafa ag'olwaleero consanguinity kye ki twagezangako nnyo okutunuulira mu mpisa y'obwakabaka bw'e Buganda nga bano abagenda okufumbiriganwa tebalina bwe bakwataganirako mu mpisa ey'ennono kyentegeeza nti tewaabangawo lwa luganda lwonna wakati w'abantu abo naye obw'oluganda obwo twabutwaliranga mu mitendera esatu omutendera ogusooka by'ebika okubanga tebikwatagana obwo obw'oluganda mu bika nga toyinza kukeera nkyanze omuweewo ava mu kijje ate n'enjogeza omuwala nga muweewo newankubadde empya n'enju zinza okuba ez'enjawulo naye olw'okuba ekika kitugatta tetwakkiriziganyanga kufumbiriganwa naye exception yali ku kika kimu eky'abemmamba ekyali kitwalibwa Gabunga kaakati mbe ekika ky'emmamba abo abagabunga bo baawasaŋŋananga ku lw'okuba nti bwe twali tusomesaako emabega egyo nabategeeza nti ekika ky'emmamba ekyo ekyagabunga kyajja nga bajaluwo kaakati okuba abajaluwo obuganda bwabatunuuliranga ne basosolamukko mu ntandikwa ekikula kyabwe n'endabikanga n'ekkala zaawukana ne sekisa z'olususu nga zaawukana kaakati mu mpasa yaffe ekika ekyo eky'emmamba kyo kyawasaŋŋanangamu ku lw'ensonga nti kyaboolebwa mu bika ebyali bisigalidde olw'ebikula byabwe kaakati kubanga waliwo emmamba eya Gabunga eya Nankere waliwo n'emmamba ey'okusatu kaakati ekika ekyo kyafumbirigana kikolanga intermarriages mu kyo era kyobula nti olwaliro ekika ky'emmamba kingi okusinga ate ebika ebisigalidde mu population mu bwakabaka bw'e Buganda kaakati Ssekabaka n'ajja kikyusa ekirowoozo ekyo n'abagamba nti aa we tutuuse kati tukyetaaga kubanga tufumbiriganwa obwakabaka bw'e Buganda bugaziye ate era n'entegere ekyuse n'omusaayi gumaze okwetabula ekika ekyo kiziiziddwa okuba nti ow'emmamba afumbirwa ow'emmamba kale ako nako ne katerezwa ne tuddayo ku nnono n'enkola kiwe kyajja nti owa emmamba Gabunga muziyita bajja yegatta ku Ssekabaka kintu mpulira gwe muku muziro gwe yajja nago oba ekika kya b'emmamba kiyajja nakyo era mukulu waakyo eyali Kabaka mu biru ye yajja wano n'enkola eyo ng'amaze okwegatta ku Ssekabaka kintu n'amutegeeza nti empisa n'ennono yange nja kujja nayo ndyoke enkwasizeko empisa eyiyo mu bwakabaka bw'e Buganda kaakati empisa yaba kika ky'emmamba erimu enkola ey'ekijawuluwo ate era bw'ogenda n'obatunuulira abajaluwo abo enkola y'emu efaanagana n'eyab'emmamba mu bikolwa eby'enjawulo kaakati ekyo kye kyaziyizibwa mu nkola eyo ne kibanga nakyo kigiddwawo enkola ey'okubiri yatunuuliranga omusaayi nti jjakana Suleiman Nadduli tajja kuwasanga mwannyinaawe newankubadde baawukanya bataata naye emigongo egyo tejakkizibwanga kuwasibwa kaakati mu nkola eyo mu bwakabaka bw'e Buganda twakitunuuliranga bifo nga tetunnagenda mu mbaga emisaayi gino teginawe gigattaganyizibwa egwali ensonga ey'okusatu byebika oba ekika ekyali kiboleddwa Ssaabasajja Kabaka kale mu nkola eyo twatunuuliranga layini eyo obwakabaka bw'e Buganda tebugibodde okusinziira ku M.i.S.O okusinziira ku mbeera
n'endwadde ezaagwangawo byebintu bisatu bye twasonga kutunuulira okukakasa mu bwakabaka bw'e Buganda anaawasa ebintu ebyo bisatu tubitunuulidde kale kyenjagadde ntandikireko mu kitegeere ndyoke ntunuulire butya bwe tugenda mu kuwasa n'okuwasibwa kaakati bwe twamalanga ensonga eyo ensonga eyaddangako kwoyo yasiimye n'eyasiimaganye ne munne twakolanga ebintu bino wammanga omulenzi bwe yasiimanga omuwala oba omubeezi ow'okubeera naye yakolanga amakubo mangi ge yayitangamu naye nga kugano kwekaali gano wammanga ekkubo eryasookanga nze nga bwondaba kamwa koogera singa nali neegombye mwannyoko nga njagala okumuwasa etteeka lyaŋŋamba nga mu bwakabaka bw'e Buganda nti ŋŋenda eriyoyo ku bannyina b'omuwala oyo ne ndabako omu ne mmutegeeza nti mpulira nga neetaaga okuzaalibwa mu maka gammwe kaakati omulenzi oyo yatwalanga ensonga mu bazadde n'agimanyisayo naye nga bifo nga tannatwalayo nsonga eyo yasooka nga gibuulira gwe kikwatako omukyala namutegeeza nti mwannyinaze bantegeezezzaako nti enkola eno nti oba peter oba kituyita nassaz nkutegeeza nti jaka naye badde ayagala okukuwasa era yantegeeza ebigambo nzije mbikugambe oluvannyuma lw'omuwala oyo kutunuulira jaka na bwaba amukkirizisa n'okusiima omulenzi ono yategeezanga abazadde jakana ntegeeza oli okujja n'agamba nti peter nezije wa jakana ngamba nti jakana muganda wo musiimye n'enkubuulira mwannyinaze muganda wange aba mulenzi na mulenzi ekyo nakyo nikiyize buyizi mwannyoko musiimye mwannyoko oyo okumusiima nagambanga gwe oba nagambanga iyo okusooka nalabanga iyo okusooka nga sinagamba ensiima y'enkola y'edda tetwagwiranga bugwizi bwe natunuuliranga ku community omuwala ate aguwaga guba trainings oba ne mbanga eriiso lyange erimulabye era ne mmwetaaga kubanga basinga twasinkagananga ku mikolo egy'obwakabaka Buganda egyategekebwanga waabeerangawo ebisaakaate ebyakolebwanga waabeerangawo enkola ey'okukyalo eyaggwanga mujje okusomesa ku baana baffe n'okutunuulira ebyemizannyo byalinga bitambula kaakati waliwo kye baayitanga okusaakaaza okusaakaaza okwo okw'obwakabaka bw'e Buganda baatunuuliranga empule z'abalenzi ezaali nga ku byalo okwo n'abawala abakuliridde basobole okuba nti basaakaaza era engoma zaakubwanga bajje bagezeeko okufuna okwerolera ku buli omu oli asiima n'amanya nti gwe ngobera y'aliwa y'oli naye okusaakaaza okwo kwabeeranga kutya nze mwannyinaze ntambula naye nga tuli baaluganda nga peya ne famire eri n'etambula ne peya eyo kaakati gwe bw'ondaba n'omulenzi n'omuwala tekyategeezanga nti twagalana abo baalinga nga batuuse mu kufumbiriganwa naye nga banju etya emu kaakati nze bwe nnakulabanga nnakutegeera nti gwe okwatagana n'omuwala oli mu nju eyo n'entandikira awo okugezaako okutunuulira butya bwe nnyinza okukulondola ku muwala gwe nsi mukusaakaaza nga nnyina okutambula ne muganda wange mwannyoko si muganda wobutereevu n'obeera naye kukusaakaaza okwo era kwatwalanga olunaku lulamba wabeerangayo okunywa n'okulya n'okudigira kubanga buli omu yajjanga n'emmere ye n'ebyokunywa bye kye bayitanga mu luzungu bottle party botropate mwe mujja n'ebyokulya bamwe naye mugattagana bugattaganyina birowoozo babawo ekiwenda babawo ekisaawo ekuŋŋaanira omusaayi emikono gyabanga mingi egimu baagiteekanga ku masaza egimu gyagendanga ku magombolola emirala jjajjanga ewassaabasajja kabaka yennyini kaakati bwe twamalanga okusaakaaza okwo abaana baagoberanga famire ne manya nti jakana yazze ne mwannyina bazze ne batunuulira emikolo egwo ekiti nga nzija kubuuza omulenzi oyo nti amubeerawa ne tumanyagana mu nkola eyo ne mmanya butya bwe nnaakulondoola enkola eyabangawo ey'okubiri yey'okubanga twawanga obulabo nga tusisinkaganye n'omuwala oyo ne muga nti akalabo kenkuwadde kano kategeeza ensonga nnyingi gye ndi ku lulwo naye bw'onooba okatutegezaako okulowooza ku ekyo ekifuula omulenzi omusajja kaakati enkola yaliwo ey'okusatu eyali ekyasinze okubukala mu bwakabaka bw'e Buganda y'enkola ey'okuba nti twatunuuliranga bannyoko b'omuwala oyo akalabo kali nga sinaba kuva kkalabo ako nkawaani nkawa muganda wangeno enkola eyo yabanga direct yakkirizibwanga naye nga obwakabaka bwagivoolanga ng'okutomera omuwala direct omukole ki n'omuwakalamugambe yes naye nga yabeerangawo olw'embeera nti byonna bijja mulimu abasajja abaalinga balina ensonyi
nga kizibu kya kwogera n'abatalina nsonyi nga banguirwa okukola ki entuufu yabanga kawa muganda wange muganda wange ate Ssaako muwanga owulira kaakati gwenza ayagala okuwasa ndaba mwannyina w'omuwala ne mmutegeeza ebigambo bino ne muga nti njagala kuwasa Maliyamu naye Maliyamu oyo njagala omuntegeeza ebigambo ebyo bw'anaaba abiguze gw'omanya ekyokudda kubanga empisa yabanga nti omuwala bw'agula ensonga eyo baategeezanga abazadde siwaabanga obubbi bw'ebirabo tebyabangaho kuba ng'oli okimuwa naki n'akomangawo bw'agamba leero aŋŋambye kino yessebo kyabangamu okwanukula okutuufu era kyaweebwanga ennaku ssatu ne baddamu okusisigana okusinkagana kaakati mu nkola eyo y'emu omuwala oyo bwe yamalanga okukkiriza ensonga eyo nabategeeza abazadde abazadde ne bategeeza senga gwe kikwatako ew'omuwala ekiwuka wanaawo nga kulapeero waliwo eri awo kiruma kigudde kigudde omuwala bwe yamalanga omuwala bwe yamalanga okukkiriza omuwala bwe yamalanga okukkiriza nga bategeeza abazadde be kikwatako abazaala omuwala oyo kaakati abazadde abo baategeezanga ssenga ensonga nti waliwo ekikuze lumonde atuuse okujjulibwa kaakati ssenga yategeeranga ensonga nti bamutegeezanga lumonde atuuse okujjulibwa oba okusoggolwa yategeeranga nti mu nju eyo mulimu omuwala atuuse okufumbirwa kaakati ssenga yajjanga ne bamuyitiramu ensonga eyo n'amanya na mulenzi ki atuuse okuba atwala muwala waabwe ssenga yakolanga emirimu gino wammanga n'agezaako okulondoola omulenzi oyo okulondoola amaka mwava n'okumanya ebintu bino wammanga yatuukanga n'abazadde abo n'abategeeza nti twakkiriziganyiza era ne tulaba okusaba kwammwe bwe kufaanagana nzize wano n'ebigere bino kujja kugezaako okukakasa nti tusobola okubazaala singa bino wammanga tebiibeewo mpisa y'obwakabaka bwe buganda twagoberanga biriwa mu famiri zitwatunuuliranga ekisooka endwadde naye nga mu budde obwo bwalingawo endwadde ezaalinga enzibu zaalibanga nsimbu okugwa kw'ensimbu kuvudde mabeganga weekuli kubanga n'emirembe gy'aba yesu kwaliko abagwa ki gye tuyita lipros mu luzungu kaakati bwe twavanga ku nsimbu ezo twatunuuliranga omuwala oyo gwe twagala okuba omulenzi gwe twagala okuwasa tagwibwako mpewo ezitaliiko zabulamuzi kubanga wabangako empewo embi nga zitawanya butawanya ng'omuntu abeera ku kituyita mu mateeka okuba lapusiti ng'oba ne katwewungu naye nga mpewo ze zikutawanya kaakati baatunuuliranga ebintu ebyo nti omulenzi tabirina ekyokusatu ku kyo kye bajjanga okutunuulira mu maka ago singa kyajja okwaza kwe kumanya amaka ago tegali mu mbeera ya bitambo kubanga obusezi bwali bubukadde okuva emirembe emikadde kubanga baasiranga emmere mulingamu abaasiranga abantu bennyini n'abali b'abantu kaakati basenga baagezanga okukola emirimu egyo okugezaako okutuukayo okukakasa nti ebintu ebyo tebiibeerewo kaakati ssenga yakomangao naaga nti enju bwe njazizza bye nsanzeyo bituufu tusobola okugezaako okutunuulira bwemala mulimu omuze guno ogw'obusezi ogwaki bo tebaawasanga baanoonyanga basezi bannaabwe era nga bayita mu nkola y'emu ya ssenga eyo mpulira kaakati mu nkola eyo ebyo bwe byaggwanga omulenzi mu bwakabaka bw'e Buganda mu kuwasa kwe twatwalanga ebintu bikusesa ate era nga bitono tebyabanga bingi kaakati mu ntandikwa twakolanga ki omulenzi bamutegeeza nti tujja kukkiriza okuzaala oba okukuzaala mu maka gaffe yategekanga omuvubuka oyo nga yakatandika okuwasa obanga gwe muligo ogusooka okuwasa yawangayo embuzi kumi nga mulimu ennume emu esigadde zaabanga nkazi mpulira kaakati n'ateekako embugo kumi na bbiri ze tuyita back claws zaagenda okuwa abazadde ku ludda luli twateekangawo kye tuyita cow shells oba ensimbi ezaabanga eza golodi zaabanga mu nnyanja omu naye ku mulembe gwa Ssekabaka Mwanga bwe mba nsuubira yali Ssekabaka Mwanga ye yakola omukolo ogwakendeeza cowl shells ezo okuva ku nnyanja okujja ku lukalu balina enkola gye baakolamu ey'emizizo mu bwakabaka bw'e Buganda ne bazikendeeza okuba nga tezikyajja baba bali bagiggyeemu emikolo egyo oba ziri awo ziri bazikomyewo naye zaabanga za gold era nga za cream mu kala kaakati cowl shells yatwalanga ebikumi bitaano cowl shells ezo ze zaakolanga ng'ensimbi ez'okuwa
mukuwawusiganya kuwanyisiganya kubanga zabanga butter trade mbudde obwo ne kauli shells ezo zaali zigula ebintu bingi nga zisobola n'okuleeta ente 10 kauli shells kakati yawangayo kauli shells ebikumi ebi bitano ensimbi ezo kakati bwe yagendanga n'ategeka ng'amaze okumukkiriza okuba nti asobola okuba n'ebintu ebyo bwe yamalanga okubiwoza n'akakasa ab'enju eri nti okuwasa kwange nteekeddwa okuba nga kutuuse naye wabangawo okusonyiyizibwa ku kauli shells ezo kye njagala baganda bategeere nti okuba nti watuusanga nga n'obudde bw'okuwasa butuuse ne ku muwala ono ng'atuusizza okufumbirwa kauli shells zino baazigambanga nti ojja kuzireeta ng'amaze kutuuka wuwo ensimbi kati mu bino ebikolebwa mu ntandikwa omulenzi oyo yaleetanga ebintu ebyo nenga kauli shells ezo wajjangayo ne kauli shells 30 ag'okusasula omuwala nga ddawale ye kubikumi bitaano amahare mu luwala kubikumi bitaano ez'omuwala wajjanga nazo n'ozimukwasa n'omuwala oyo yaweebwanga embugo 2 ku lulwe ne zigattibwako kaakati ng'omusajja akaseera ku bwekaggwanga ne tubanga bakukkiriziganyiza nti ojja kujja otwala omukyala wo olunaku bwetu ne tukkiriziganya emikolo gy'okugezaako okutambula kaakati ebyakolebwanga byebiriwa bafumbiranga omugole oyo okumala ennaku 12 omugole eyo ng'akkiriziganyizwako okuba nti agenda kufumbirwa sengaawe ne mutoowe gwe bayita muganda w'oyo omuwala kubanga be baba bawala ababiri kaakati omuwala amuddako ye yakolanga emikolo egy'okufumbira omuwala ono okumusiiga omuzigo kankutegere bulungi jakana kozo ngamba nti omuwala ku muwala basologa nti muganda wange omulenzi ku mulenzi ogamba muganda wange omuwala ku mulenzi mwannyoko mwannyinaze genda maaso ku nsonga y'okufumbira kaakati muganda w'omuwala oyo amuddako ye yakolanga emikolo egyo egy'okumusiiga omuzigo nessenga emikolo egyo gyakolebwanga mwannyina muganda w'oyo omuwala kankufune bulungi muganda w'omuwala bazze babiri babaako ewali special we bateekebwa omuwala oyo aba akyali wakaawaabwe tannavaayo kati ewakaawo tudde ku nzikiriziganya ng'oli amaze okukakasa ab'enju eno nti bye byetaagisibwa by'okuwasa omukyala oyo mbikoze ki mbimaze ne tukkiriziganya nti ennaku z'okufumbirigano zijja kuba bwe ziti nti oba nnaakujja n'enkutwala mu biseera bya musigansigo oba mukulukusa bitungotungo najja omwezi ogwo bwe mwamalanga ogikakasa ne bakakasa nti mu dimanse ki dimanse kye tuyita wiiki nti twali badde tukujja mu dimanse ki oba tujja kujja mu dimanse ey'12 mwezi ogwo muyokubiri mwezi ogwo oba olunaku lwa mukasa oba nfuna bulungi ne tuba nga tutambula mu nkola eyo twakkiriziganyanga kati ne balyoka batandika okufumbira omuwala ono bifongo omusajja tannaba kumukima mukumufumbirira emikolo gy'okugonza gye gino nti abadde alima n'akapawala wabangawo n'abawala mu budde bw'okulunda nakwadde gyabanga gy'abanzi n'abalenzi abawala baagendera nk'okuyiga okukama kati wabanga emirimu egy'okukola egy'okuyiga okufumba ng'engalo zino zikaluba mu kusaaniika kati omuwala oyo baamusiiganga omuzigo ng'ekikolwa ekyo kyakugezaako okugonza mubiri gwe n'okuba nti aboobera mu mpisa ey'okutunula ku muzigo nga lusisule terukakanyadde baamusiigiranga ennaku 10 12 kaakati omukolo gwe gwaggwanga twatambulanga tutya bwe bamalanga okumusiiga omuzigo ebyaddangako kwe kugezaako mu traininga ensonga za ssenga ezikwatagana kuba n'omusajja butya bwe tubeera n'abaami abo kubanga obudde obwo abaana okuva mu buto baayiganga empisa ez'okuwa ebitiibwa abantu abakulu ne bazadde baabwe n'abo ababasingako baganda baabwe ne bannyina abwe abakulu ku bo kyova twakusanga ekigambo nti baaba kwoyo akusingako obuki obukulu naye empisa ezaabanga ez'ekisenge zaabanga zikuyigirizibwa oluvannyuma lw'okutuuka mu kaseera ako ak'emikolo egyo kinnabagaye nti obudde bwatwalibwanga bungi omuwala ono asooka okuteekebwateekebwa gyenkanankana n'okufa kwa Ssaabasajja Kabaka kaakati okumuteekateeka okwo baamuteekateekanga ng'emikolo egyo gimukolebwako era n'ayigirizibwa butya bwa handolinga omusajja kyekyalinga okumutegeeza nti mbw'obonawo ng'ofumbiriganyiddwa n'omusajja wo mu mpisa y'obwakabaka bwe Buganda omukyala aba n'enkumbi ye enkumbi eyo kaaba nga kawero akagezaako okuyambako ku muwala ono okulongoosa omusajja ne bamutegeeza butya bw'ateekeddwa okuba naye mu kisenge ne bamutegeeza nti omusajja n'abanga mukamaawo akamwako kanaabanga kampi ku kamusajja tosussanga omumwago ku mbeera eyo kati obudde obwo bwatwalibwanga kyatwalanga
omwezi mulamba ng'omukyalo yayigirizibwa ng'ebigambo ebyo babiwamu babimubulya n'ebiggwa n'addamu n'abiyimbira n'abitegeera kaakati ennaku ezasembangayo omukaaga omuwala oyo baayitanga olukiiko lw'abasenga ne lutuula basenga bataano omuwala oyo mu byayigiriziddwa ate ye n'asomesa basenga bano bagezeeko fuulira ayina w'akoze ensobi we yamyesinze basenga ne bagatta amaloboozi okumutegeeza nti ensonga eyo yongeramu kino ne kino engeri gy'okyogedde mpulira nga examination ebeetudde bwe butu bwe gwabanga yunebu y'abasenga ekugezesa nga togenda kubaswaza kuva mu nju eyo singa wasangibwanga ng'okyabula ne kumpi ku matama zaakuyitangako ggwe omugole mpulira naye ate kyabanga kizibu omwezi ogwo okukakasa nti wavudde mu ssasi eryo nga toyize kyabanga kizibu ekyombuulidde wali mu kusigibwa omuzigo mwannyina w'oyo muganda w'omuwala oyo abadde amusiiga omuzigo kyakolebwa ng'akyali waka empisa za ssenga zino baazimusomesezanga wa era ng'akyali waka awo ssenga baazimusomesanga ali waka tannava ogenda wa musajja yabanga nsonga ndala senga yajjanga wano senga yabeera wano omwana wo yazaali baamutegeezanga nga bamaze otegeeza abaana bano muganda wo mwannyina w'omuwala bwe yategeezanga taata ne maama baayitanga ssenga okumutegeeza nti waliwo atuuse lumondo okusoggolwa mpulira kaakati senga yajjanga papa siringa amanyi ekimuleese kye ki kaakati bwe yakolanga omulimu ogwo ne gumala guggwa ne bamanya nti ennaku ezasembayo mukaaga zino omuwala ono yakomangawo agezeeko bamutunuulire ku examination biki by'oyize era omusajja abeera atya n'atandika okubawo akawonvu n'akagga twakayitanga okusengeka bamugamba nti jangu otusengekeremu kwe bayita mu lulimi oluganda omuwala okunnyonnyola ebyo by'ayize bifo nga tannafumbirwa basenga abataano batudde omuwala ne mugamba nti jangu otusengekeremu kaakati okusengeka okwo yannyonnyolanga empisa n'enkwata n'ebikolwa by'omusajja bwe tuba mu bufumbo mpulira era yatandikiranga ku kituyita nti bwe mbanga nfumbiddwa akatambula k'omusajja kituyita enkumbi sigirekanga omugaso gw'enkumbi gwa kulongoosa musajja mu ABCD omugaso guno gwatambulanga ABCD ebigambo ebyo byamugambibwanga n'abitegeerera ne bimutambuliramu omwezi omulambo ogwo mpulira kaakati oluvannyuma lw'okutegeera ebyo ekyaddiribwanga kyekyabanga kitya gwe mukolo gwasembangayo gwatekeddwa okukola omuwala oyo bifo nga tannaba kutwalibwa mulenzi mukolo ogwo baali bagukola batya omukolo ogwo mu bwakabaka bw'e Buganda omukyalo oyo baamutanga n'agenda ku luzzi n'akwata kye tuyita akasuwa oba ensuwa akima amazzi n'okukyaba enku azireetera abakadde bano ng'ekikolwa ekisembayo bakakasa nti yentanda gye mbalekedde nti ngenda kufumbirwa wa musajja mulala emikolo egyo baateekangawo okulya n'okunywa ku nku zaaleese n'ekinywa kyenku kyaleese nga akalombolombo akakasa nti taata akkiriza nti omukyala ono oba muwala wange ngenda kumugaba mu ludda olulala omukolo ogwo gwakolebwanga nga wabula ennaku ssatu omukyala atwalibwe ku nnaku ezaalagibwa ennaku essatu ezisigaddeyo yakimanga amazzi ku luzzi n'okukyaba kw'enku olusekese lw'enku n'akomawo n'ategeeza taata nti emirimu gyange gikomye wano olwaliro mu butongole gye ngenda okuba nga mbaweereza ng'omwana kaakati nengenda okweyawulira okudda ku ludda luliwa luli era baateekangawo okusala kw'embuzi mu maka gali geesobola oba okusala enkoko mu budde obwo n'ekijjo ekyo kyakolebwanga ekyokwawula omwana omuwala butya bw'agenda okufumbirwa kaakati bwe yamalanga emikolo egyo ne bwe baba bakutenda teyaddamu kukola mulimu gwonna waka mpulira ng'egyo giwedde omulimu gwe yali alindidde gwabanga ogwo kukimibwa musajja we kaakati gyegyo emirimu egyakolebwanga mu buvunaanyizibwa obwawaka ng'omuwala tebannaba kumuta agende wa musajja nyinamu ebibuuzo nga bisatu ekisooka ani yasalanga ebintu eby'omusomwami ono biri byondaze nti ayagala okuwasa mwannyoko by'alina okuleeta enkola eyo yabanga ya bwakabaka bw'e Buganda kubanga twafunanga directives kuva ku Ssaabasajja Kabaka kaakati emitemu egyo baagiteekangawo oluusi okusinziira ku biko ebyo ennegata gye byegasse ku bwakabaka bw'e Buganda
Kakati ekyokulabirako kyekiriwa. Ekika kyaba mamba ya gabunga bajja n'enkola eyaabwe mu kuwasangana ewaabwe. Ebika ebyo tebyafaanaganyanga mpasa. Kakati obulombolombo bwe twabugattanga nga tusinza ku bakulu abataka b'obusuulamu mu bika byaffe batwala kubanga baabaliwanga nga bakabaka. Okwegatta ku Ssekabaka kintu tekyajjawo mikolo gyabwe gye baatambulanga najo. Basigala najo ne beegatta ne ku gino gye twasanga ku bika omukaaga binnansangwa. Oba ntegera bulungi. Kakati okusala kweze embuzi bwe baatuulanga kyagambibwanga nti Ssaabasajja Kabaka tukkiriziganye mu mpasa yaffe tuseewo ebyo byetaagisibwa ebitaaleeterenga kulemesa baana baffe kufumbirwa oba kuwasa. Mpulira. Nfuna bulungi? Era olukiiko olwo lwatuulwanga mu kasujja olubinga n'akola omulimu ogwo ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Era bwatuuka ne tufundikira ne tugamba nti mu mpasa y'Obwakabaka Buganda Ssaabasajja Kabaka yalagidde zibenga embuzi mwenda kwabo abatandika n'ennume etya emu. Enkola y'Obwakabaka Buganda n'obulombolombo bwavanga ku Ssaabasajja Kabaka. Era n'okukyusa kw'ennono n'empisa n'olulimi kwavanga ku Ssaabasajja Kabaka. Kubanga abo tebaba bakulu bataka ba busolya ogomulimu bagulekera kabona Ssaabasajja Kabaka. Kakati mu ebyo byasalibwanga byabanga yunifoomu. Ne tulyoka tuteekako obuwanga bwaffe mu bika byaffe kubanga ebika byaffe biba n'ennono yaabyo. Biba n'obulombolombo n'empisa zaabwo. Ky'ovulaba nti ebikolebwa mu mikolo gy'obwekika ky'empeewo tojja gisanga nga gifaanagana ab'ekika ky'enkima. Oba nfuna bulungi. Kakati mu nkola eyo kitegeeza ki? Nti mu ebyo ebyalinga bikolebwa mu mikolo egyasigalanga kyasinzizanga ku kika kimwova. Ekyo ne tugiyifaaninga ne tugiggyawo ne tugamba nga okuwasa katukufuula yunifoomu. Nga tutunuulidde kika kimwoli. Kwe kutegeera nti nno ebintu ebyo ebyasalibwanga byabanga bivudde embuga nga bimanyiddwa biri standard. Si kugamba ng'ennaku zino nti oli taata atulaga njagala firiji n'eggaali ono omuwala ensi eyonoonese buki? Mpulira. Bwonoonese. Njagala nkusimbuliza awo mpulidde nno muno mu kuwasa kuno era kunnyumidde nnyo kale nno singa badde sinnawasa ate nange nali nabadde nkola ebyo byennyini naye sikyajjukira ebyange nabikola ntya. Kakati eyo nno mbadde nkubuuza Mukopi. Embuga eyo ne Ssaabasajja yajjanga n'atulaga n'Abagereka. Ffe gwe tumanyi ennaku zino nti n'Abagereka simanyi oba kyekigambo ekituufu. Ssaabasajja ye ebibye byabeeranga bitya? Nga yayagadde okubanga simanyi bigambo ki. Kale nno okitegedde nga yali agadde okufuna omubeezi. Ekiki ekyabeeranga kitya mu Buganda? Ekituufu okutuuka kwa ku Ssaabasajja Kabaka. Omukolo guno tubadde tunagumaliriza muwanvuko kubanga mbadde nno balaga mukyala yatuukanga atya ew'omusajja. Mpulira. Ekyokubiri ku kyo biki ebyakolebwanga ng'omukyala atuuse ew'omusajja. Ate olyose no. Ekyokumaliriza kw'obufumbo buggwa butya tulyoke tutandika obufumbo bwa Ssaabasajja Kabaka mu butongole. Awo mbasuniddeko kijja. Olwo nkomedde wali ng'omukyala amaze okuleeta olusekese lwe ekinywa. Sina lusekese wabula ekinywa ky'enku n'ensuwa y'amazzi emirimu gye giwedde. Ekyaddangako kwe kutegeka omuko omukulu mu lujja olwo anaawaayo omulenzi kubanga taata si yawangayo. Ataata yakkirizanga bukkiriza n'alinda ebirabo ebinaaleetebwa gwe batongozzanga omukulu. Omukulu anaabanga mwannyina w'oyo omukyala omukulu mu lujja. Bw'abanga yalinga mulenzi omuto era gwe baakwatanga n'abeera omuko bw'abanga baasooka kuzaala mwana muwala. Kakati omuko we bamutegekeranga ebintu bino wammanga yabanga n'embuzi ye gye bamutegekedde. Bw'abanga nga omusajja yabanga yeesobola nga mugagga yakolanga ekyo. Bwe yabanga nga tajja kusobola ng'ateekawo enkoko ey'omuko obeero gye twafuula omutwalo mu nkola ey'olwaleero. Omuko ateesobola? Omuko yateekangawo enkoko. Omuko yeesobola? Yawangayo mbuzi. Yewaliwo embuzi? Yes. Nkazi nsajja? Yalina kuwangayo waayo nkazi. Mpulira. Tuwaayo nsajja. Kitegeeza ki? Bwe togenda kuzaala baana. Mpulira. Lwaki ompansajja? Nkutegedde. Kakati omukoyo bamalanga omutegeka bamubuliranga ebyokukola bino wammanga. Bamutegeezanga nti ogenda kuwaayo mwannyoko mu kitiibwa ekyokuba nti afuna eddya. Era kanaabanga kalombolombo ku ggwe okkakasa nti butya bw'onoowangayo bawalabo. Oba nfuna bulungi? Kakati waabangawo n'okusomesebwa kw'omulenzi oyo ebikolwa ebyo n'abitegeera era yabitegeeranga
emikolo gye yagikolanga bulungi era yasitulanga omukono gwe ogwa ddyo n'akwasa mwannyina eri omusajja agenda okumuwasa awabaddewo wanvu naye njagadde kutulirewo katono kaakati mu nkola eyo twamalirizanga emikolo egyo ne tutegekawo kye tuyitanga emperekeze emperekeze ezo zaabanga ssatu mu bwakabaka bw'e Buganda ye mukyala ava ku ludda dwa taata oba muganda wa taata gwe twayitanga taata omuto abaana be yazaalanga mwe mwavanga emperekeze mmeka essatu ezaabawala tutegedde bulungi taata azaala omuwala agenda okufumbirwa yes. Muganda we butereye yava abaana ba muganda we beba abasatu abawala bebakolanga emperekeze abameka singa nabanga no abasatu kaakati ne wavaayo ateera kuba nyina ba taata oyo bano gwe bayita senga n'aleeta abaana abalenzi bameka basatu abo ne beegatta abaana mukaaga be baawerekeranga ku mbaga okugenda okukola emikolo gy'okutwala omuwala era baamuwerekeranga okutuuka omuwala ogi bamututte ewaka kaakati bano baagendanga era kauli shells zino baagendanga nazo ezaawereddwayo ku ludda luno asatu bajjanga bazikasuka nga banatera tutuuka ew'omukyala gy'agenda okulaga abasajja bano abaabanga eri ku ludda lw'omusajja aleeta omugole ne bagezaako okujja nga balonda kaulu sheros zino nga bazoogerako ebigambo bino nti gufuuka omuzigo era n'okugattagana kwa kaulu sheros zino oba ensimbi zino lubeerera wakati w'abaagala n'abameka ababiri tusanyusa okubalaba mu lujja lwaffe era tubaniriza okujja nti mutukkiriza okutuzaala bajjanga bajjawo kaulu sheros ezo nga bazitegeka era baazaawebwanga omukyala ng'amaze okutuuka mu lujja omufuna bulungi kaakati omukyala ono bwe yayingiranga bwe yatuukanga ng'omukolo gw'okutuuka eri baakolanga ku kituyita omukolo ogwamukago wakati w'omulenzi n'omuwala omuwala yatuukanga ekyokukolebwa kyabanga ki kyetwalinga fulwaleero kyetugamba okusala kwa keeke omukyala oyo yasangangayo omukolo ogw'okubiri ogw'okugamba akattamukago ako yaweebwanga ebibbo musanvu ebyabangamu ebya zaabu oba ebitegekebwa ebirungi buvudde buzaabu yali yakola oba kyetuyita feeza bwe baalinga bamulabye ng'embaga ebadde y'abakungu kaakati mu bana abakopi mu bibbo ebyo mwabangamu amatiribona aga siriki munfuna bulungi mwabangamu amatiribona ge bazize nga galimu embugo kubanga obudde bwo backclothes zaabanga za muwendo kubanga zaalimu ebikanga mukaaga backclothes naye nga yasinganga okuba ey'amaanyi lwe lubugo olwakomagibwanga nga lugenda kufuuka luddugavu lwabanga lwa bbeeyi nnyo lwe baateekanga mu bibbo ebyo kaakati omukolo ogwo bwe bamalanga obiteekamu byaweebwanga bano emperekeze be baddayo nabyo abasatu n'abasatu omukaago ne baddayo n'ebintu ebyo omukyala n'asigala kaakati omukyala n'omulenzi ekiro ekyo baabatanga ne bayingira enju yaabwe naye emikolo egikolebwa bifo gye gino kubanga senga omuwala omukulu yasigalangawo gwe bayita emperekeze enkulu ey'eddya yasigalangawo n'akuuma omugole ono mu bugole bwe okumala ennaku ssatu oba bw'abanga teyali mu ffumbo yabeerangawo omwezi mulamba omufuna bulungi kaakati baakolanga emikolo egyo omugole oyo n'asula n'omwami oyo naye nga yawangayo kauli shews endala zaabanga ssatu emirundi esatu esooka yakolebwanga etya nti otwatuukanga mu nju yaffe emikolo giri giwedde abantu bazzeeyo ewaabwe embaga etuuse nti kati kyekiseera ky'abagole okuyingira enju yaabwe batusiibudde naye nze omulenzi nasigazanga kauli shews mwenda n'ensigazaawo essatu ezikola emikolo esatu egisembayo emikolo egyo mu bwakabaka bw'e Buganda gyalaganga buzira oba nfuna bulungi kauli shero essatu ezaasookanga omukyalo oyo yateekwanga okunyiga nga kyakkalwe kyabuwaze okukola otya okunyiiga okulaga obuzira bwe nti mu maka genzizeemu siri wa kusaaga omufuna bulungi omunyiiga kw'omukyalo oyo okutaggulwa kw'obunyiivu obwo omusajja yawangayo kauli shews mmeka tetuyita ensimbi ssatu kaakati oluvannyuma lw'ekyo omukyalo yatagulukukanga era teyatuulanga kubanga kuli bazikuwanga oyingidde mu nju totudde bwe yatuukangamu ne bazimuwanga munyiivu kati bw'amala okuzimuwanga munyiivu ne bamufunira w'atuula ate era mu kutuulako omukyalo oyo bwe bunaku oba bwe budde bwokka bwe yalannamanga ku bbaawe
bwe yatuulanga ku kyebamu tuuzizzaako kye twayitanga obutebe bwaffe obwali obwa mwoto ng'alannama bw'ati n'asala nako oluusi bw'ati n'agatta amagulu oba nfuna bulungi naye nga emikono gino agitadde wano nga bonda bangitaddewo kwe bayita okukaziwala kaakati omusajja era akwata nkawuli shells mmeka satu n'amugamba nti njagala kukugulosi obeere omukyala wange mu bwatu naye nkugula n'ensimbi zino ssatu ogezeeko okuba omwetowaze gye ndi kabonero kakubiri akabonero akookusatu omukyala ng'atuuse ku buliri era kawulisheewo zaabanga mmeka satu zetuyita ensimbi n'azimusasula kaakati awo omuwala ono eyawulekedde omugole bw'amala okukakasa ensonga eyo ne bamuwa ekisenge kyewanaasula naye mu nkola eyaliwo enkadde okusookera ddala omugole bwe yatuukanga mu nju tekyabanga kyakutandikira kuba naye ku buliri yasookanga kuba n'omukyala oli mwannyinaawe yazzenga emperekeze ava ku ludda lwa taata omuto oba nfuna bulungi ye yakakasanga nti obudde bwatuuse mu butuufu emirimu egyo gyakolebwanga gyabanga gitya kwe kumanya nti olunaku tugenda okufumbira oba tufumbiriddwa omusajja ono omukyalo ntagenda mu kikolwa kya bufumbo ng'ali mu nsonga ze ez'omwezi baakakasanga nti ennaku ezo ssatu we zaayitangawo nga tagenze mu nsonga ezo yateekebwa nga teekebwa asobole okuba n'omusajja naye nga kikolebwa ono mwannyinaawe ani muganda we ava ku ludda lwa taata omuto then n'alyoka abata ne bamuwa ekisenge ekikye n'asobola okuba ng'ata abafumbo bali okubeera nga bafumbiriganwa bikolwa byabwe kaakati enkola eyo yabeerangawo naye akaseera keo kaatuukanga k'omwezi nga guweddeko nga si mufumbo n'addayo era baamuwanga ebirabo bino wammanga baamuwanga embuzi bbiri n'addayo nazo bwe kiribanga nga tezaalinga za mbuliwo yalindangako akaseera ako mpaka ak'obufumbo omusajja ono n'aleeta embuzi ezo n'azimuwa nabiwulirako nti senga oli aba yatendeka omwana ono nga tannaba kufumbirwa ye yajjirangako senga oyo yajjirangako nga ebintu bino bikoleddwa bisatu singa okusiima kw'omulenzi awasakkiriza kubanga ekikolwa kya senga kino kyemwawuliranga bagamba nti senga yasookanga okwebaka n'omulenzi ebyo tebyabanga bituufu ekyokubiri ku kyo nti omulenzi ono baagenda ngaotutuuka okufumbirigana nga bonna bamaze okukakasibwa nti buli omu atreiningiddwa kaakati senga omulimu gwe yakolanga eno gwe gumu kkojja gwe yakolanga ku mulenzi sayidi eri oba nfuna bulungi bonna baagenda ngaotutuuka okugamba nti tugattagana nga buli omu ensonga azimanyi obeera otya omusajja mu njuuyo n'oli ng'amanyi nti obeera otya omukyala muki mu njuuyo senga emirimu gye gyabanga sipesifiki egyo gye mba nnyonnyodde egisigala eri bino bizze biteekebwawo obulombolombo bwakwagala kujja byanfuna kubisembeza naye ate endwadde yajjanga etuyamba mu bwakabaka bwa buganda okutta ennonoemu oba emikolo egimu egyakolebwanga kubanga mu budde obwo ekyabeererangawo oba nga kyali kitono kyasinga okufulumira nti kyakolebwanga kawumpuli yabagwamu abalala baafunanga endwadde ya namusuna ne bagitya waliwo kusekabaka ndowooza yali ssuuna bwe mba sirabidde owajja kinyeenya mutwe kaakati abantu baatyanga endwadde eyakwata ey'ekimpowooze nga tebategeera na wajja evudde netta emikolo egimu mu mpisa y'obwakabaka bw'e Buganda kale mu nkola eyo senga yajjirangako naye nga okujja kwa senga okwo kwabanga kuwerekera era yaddangayo ku lunaku olwo n'akakasa bwe wetugabye omuki omukyala omwana bwe kityo bwe kyabanga nkutegedde ensonga eyo ndowooza era ojja kumbuulirako maaso awo kubanga kwe nakufuna ninga eyafunira ddala ensulo y'amagezi nali ntandika nkyogera bwogezi olw'obugundivu bwa Haji Nadduli naye engeri gye mbusanze ate mu Jakana njagenda nkijja ku Haji nga nkizza eno eyinza okubanga neyo ensulo entuufu nga Haji egenda ekeewa kale simanyi naye kale ekituufu ojja kunnyonnyolako nekkojja eri sayidi zeeri yateekateekanga otya eno kuba emikolo gy'ekikazi sisuubira nti giyinza okufaanana egyaki egy'ekisajja simanyi oba kisoboka kati oba tugendere ddala wali kojja ono ye ku mukuteekateeka omulenzi ono nziriraayo wali omulenzi agamba atya nti mpulira ntuuse okwagala okuwasa mu mpisa ey'obwakabaka bw'e Buganda effamire zaalabiranga abantu ddala okusingira ddala
basenga singa omuntu we bamutunuulira nga tafudde ku nsonga. Mm. Omulenzi yatuukanga mu biseera by'okuwasa n'atafaayo nti ntuuse okukola ki? Kaakati kyavanga kuvunaanyizibwa obwamukuzibwa mu maka. Mm-hmm. Baatuna kubanga mwalingamu abalenzi ng'ebyokuwasa tabirinako. Nago waitoowasa nti na okuwasa nga naye akyebuuza buki? Mm. Bwebuuza. Mm. Kale mulimu embeera nga batusinga batambulirangako empewo nga oluusi tezimuganya kubeera na kukirowoozaako mu Bwakabaka bw'e Buganda. Mulimu abatambulirwangako ebintu bingi nga tebitegeereka naye ng'okuwasa takuliiko. N'olwaliro tukyabalina abaliwo n'omusanga awasiza wa myaka 45 n'omubuuza nti ebbanga lyonna talinaayo mwana tawasanga. Oba nfuna bulungi? Kaakati sikojja oli yakolanga emirimu gino wammanga yasomesanga omulenzi ono okuba omusajja mu maka nti bw'oba ogenda okuwasa emirimu gy'omusajja gy'egiriwa mu bufumbo bwe. Okulabira kw'omukyala. Omukyala taakubwenga, taakolebwenga kino ne kino. Bw'oba oyogera n'omukyala obwetowaze bwo bwe buno, tolagiranga bulagizi na kamwako na bogo byabanga ku kkojja ono okubuulira omulenzi ono n'okuyigiriza butya bw'oteekeddwa okubeera hard working man eri omukyala wo. Obulabirize eri abaana. Empisa ey'ennono butya bw'ozzaayo omukyala singa omukyala yaba akulemeredde nga biyigirizibwa kkojja ono. Oba nfuna bulungi? Kaakati emirimu gy'omukyala nga tunatuuka ku kkojja oyo gyabanga gitya mu bufumbo bwabwe. Mu Bwakabaka bw'e Buganda tetwatunuuliranga myaka mu bufumbo bwaffe. Mpulira. Nti bwe neegombanga omukyala saatunuuliranga myaka gye kujange. Ekyo tetwakitwalanga nga kikulu. Ekyo nno kyabadde kibuuzo kikulu. Mbadde sinnakibuuza nakibuuza. Yes. Emyaka omuntu kweyafumbirirwanga mu Buganda. Baatandikanga ku myaka gyonna egyali gisoboka singa oba omaze okwekoona akage ekyakakasibwanga nti okuze. Mpulira. Ku muwala kwe kugenda mu nsonga zize ez'omwezi. Ate omulenzi. Omulenzi kweroterera. Mpulira. Era baakimanyanga. Kaakati. Emirimu gy'omukyala mu Bwakabaka bw'e Buganda gye baatunuuliranga mu budde buli obukadde mukyala oyo kubanga yali amanyi okufumba. Ekyokubiri ku kyo ng'amanyi okulima era nga mukyala mukozi. Ekirala kye baatunuuliranga z'empisa ez'enneeyisa mu kikula kyo. Emyaka tetwagigobereranga. Kaakati omusajja ono bwe watuukanga mu maka ge ng'omanyi okulima enkumbi eyakukwasibwanga eyasookanga mu maka yakuweebwangako n'embuzi. Oba nfunye bulungi? Nkufunye. Omusajja ono kukwasa enkumbi n'ogikozesenga mu kulima kwo. Era n'oba ng'oli muli mulungi yakuweerangako embuzi eyo n'ebanga yiyo. Mpulira. Bw'eneezaalanga bye bimu kubitoolwako n'ozzaayoko ewammwe. Eba mbuzi zo ne bwe ziba mu kifo n'ewe bezadde embuzi 10 omusajja teyabanga na tteeka litwala ku mbuzi ezo. Yagikuwa zonna zeezadde. Zonna zeezadde mu kisibo ziba zizo. Ennaku zino ye kapito. Ye kapito wo. Ennaku zino omukyala omufuna agamba mpa kapito atandika ekyokkola. Bwakabaka bw'e Buganda bwe kiti bwe kyafaanagananga. Mpulira. Kaakati abatuwuliriza njagala okubategeeza ebigambo bino ddala Abaganda bakwatibwako ensonga eno. Tukkirize tugaane twabula. Kubanga mu ebyo bye mmenye tekuliko kyonna kya muzizo eri ddiini. Nti oba mulimu okusamira tekwabangawo. Temwalimu mu ebyo bimenya mateeka ga Katonda. Era Katonda teyategeeza nti ebyo mubiggyewo mu kufumbirigana kwammwe. Katonda yatugobera layini z'okussaawo kw'amadiini tuzigoberere. Okumutegeera n'okwawula ebyo ebimugattako ku ye mbwannamunigina. Kyovula kukusa tegeeza ebigambo bino. Sajja kudibya mpisa ya nsi yadde eyo y'abannabbi. Oba nfuna bulungi? Wabula okunyweza n'okulongoosa oba okumaliriza ebyo ebyasigalira. Kaakati kiba kitegeeza ki mu Bayibuli? Nti empisa y'ensi bwe buwangwa bwaffe mutukola ki? Mutambulira. Mututambulira. Kristo yatugamba teyajja kubidibya. Kyovula nti ne mu Buyudaaya empasa yaabwe yasigalanga w'eri Kristo yalongoosa bulongoosa ate si gye tukozesa wano. Naye ate teyagigaana. Mpulira. Oba nfuna bulungi? Kyoteekeddwa okutegeera. Mbasaba bino ddala babikikwatako mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda. Onfuna bulungi? Akwatagana ku by'ennono n'empisa otegeere ebigambo ebyo. Mugezeeko okuba nti muteekawo enkola ey'okutegeeza Obuganda buddeyo ku nkola entuufu. N'okuyambibwa butya bwe tuyinza okukuuma omutindo gwaffe mu mpisa zaffe n'obulombolombo mu kutambula straight mu Bwakabaka bw'e Buganda. Kati emizo bwe twagisuula ne tusuula obulombolombo ne tusuula kugamba enkola ne tusuula n'ebyo
ebiri mu buwangwa bwaffe twasigala nga twabula kasita tubanga tujjemu ebyo ebikontagana n'eddiini zaffe ebisigadde tutambule nabyo kubanga tebiziyizibwa. Njagala okubategeezaako simanyi oba nabyo bigwa mu social science nomuli mu kategori yaabyo naye bwe kuba kuwulira ekituufu ebintu bino wabiyiga. Njagala onjawulire Jakana. Akantu kano aka social science. Bwoba osoma social science fa basoma ku social work and social administration topic ya anthropology weeri. Eyogera ku buwangwa bwonna bwe butambula. Mpulira. Naye bwe muba musome anthropology mukutulamu. Kaakati gwe osalawo n'otegeera otya obwakabaka bw'e Buganda. Jjukira nakutegeeza ebigambo bino. Eyo nagifunamu first class. Social work and social administration. Okugisoma. First class ewedde. Natwala obudde okutegeera ebintu ebyo. Ekyokubi mu psychology naye nagifunamu first class. Oba nfuna bulungi. Kaakati kwebyo bye nkugamba kiba kitegeeza nti nawaayo obudde bungi okukakasa nti nsobola first class ezo. Ekwatagana mu ebyo bya social work and social administration mu part ya anthropology najagala nnyo era ne ngitegeera ne ngikuguka. Obantegeera bulungi. Kijja kwetaagisa buli ali ku video eno otekeko like. Kankulage ne bateekako like akapeesa akokola bakayitawo. Iwe watu webatekako like. Nsubiro jia kubo wa appreciating anti fesi festu wa muwelela. Na hika tifetu mfunamu. Otutuwali le okusima kwa feri haji. Awengendo kusimula. Oyono Omukopi. Amazo kukula. Yes. Awasiza. Era kati ndoza buo mtese tese mweye nkola. Kati alimu bufumbo. Njagala okutegeera saba sajja. Fena. Eranga ero kigambo kyennyonnyola kyokka ye Ssaabasajja. Yes. Nina muke ekibuuzo wali emabega naye ka nsooke ntegeere kino. Ye ate enjogereza bakuyita kwogereza. Enjogereza y'omukyala gw'anaafuna yabeeranga etya oba kwabanga kusiima ng'agenda kusiima busiimi. Nti leero ngize tugenda onjagala nnyinyonnyole ku bibye byalinga bitya. Abatuuliriza nsansi okubalaba ku nsonga ey'okubiri eyogera ku mpasa y'Oweekitiibwa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo Kyukyu Nantawetwa nga bwe biruma abalala okubyogerako kaakati olwaliro nzeka ngezeeko okubannyonnyola butya Magulu Nnyondo bw'awasa oba bw'afuna omukyala mu mpisa ey'ennono so si mu mpisa ey'eddiini ebintu bino tubyawule. Mu mpisa ey'ennono. Kaakati abo baalinga bekikwatako mu mpisa ey'ennono mwabanga ate mu bika by'Obwakabaka bw'e Buganda amakumi ataano mu omukaaga byonna byakisibwa okubaako bikolera contribution kuwasa kwa Ssaabasajja Kabaka. Ebika tebibikwatako bino. Nzi nkunoonya kw'omufukwani agenda okufuwasibwa kubanga ate Ssaabasajja Kabaka anoonya mbika ebyo. Wa muwa magezi nti waye jangu mu kikaacha ekyo baba kisa buliza era mba administrators bo bakabaka bwe Buganda ababanga mu masaza mwe mwali nga abakole emirimu gino Oweekitiibwa Kaggo obomfuna bulungi Oweekitiibwa eyabanga Kagga avuddeko abo babiri ne tubera ne Ssaabaganzi omfuna bulungi ne Kangao oyo wa Bulemeezi. Kaakati abantu abo begattibwangako Kasujju Lubinga ne kugattibwako ne Namasole azala Ssaabasajja Kabaka. Be bantu abo mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda abakwatibwa ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka wawanaasima oba wawasiimye okulondoola okukakasa mu nnono Ssaabasajja Kabaka eriiso lyewe lyalabye watuufu oba nedda. Eyo yonna mpulira ontutte supidi. Yes. Eriiso liri alabanga litya. Ssaabasajja Kabaka twakolanga ebintu bino wammanga. Twabanga n'ebisakati okuviira ddala ku magombolola ku miruka abajja ku level y'obutongole ogyabanga ne tujja mpaka ku masaza gye gasemba. Naye ekisakati ekyo kyasembanga kyasibiranga wa Ssaabasajja Kabaka. Naye ekisaakaate ekyo kyabeeranga okyabanga specifically nga kyabaana bawala okujja okwolesa mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka mu mpisa ey'obufumbo n'emirimu egikolebwa awaka
mumpise yobufumbo yeriwa twagattanga emirundi emeka ebiri mwabanga mu okulaga emirimu omukyala gyakola mu maka ng'okuwaata okukima amazzi okusaaniika okufumba ebijjo ebyo twabimalanga n'omukolo gwabanga mulamba Ssaabasajja Kabaka ne bagumukolera kaakati Ssaabasajja Kabaka yajjanga mu kaseera k'okujjula emmere ng'atunuulira n'okulambula abaganda n'empisa yaabwe butya bwe tugikutte bye bisaakaate ebyo gye byava ekyamama Nnajjinda olwaliro ky'atadde oba kiyazuukiza newankubadde nkivumirira ekikye nti kyafuuka ky'abagagga bokka lwaki nkivumirira kyafuuka ky'abagagga kiki bokka so kiri kyali kikwatagana ku jurisdiction y'obwakabaka bwe Buganda gye buyita era kyajjanga nga tebasaddeyo yadde siringi ekikumi n'eki era ekijjulo ekyo Ssaabasajja Kabaka yakikolanga ne kiriibwa ffenna abaabaddewo ye yateekangawo nsolo za kusalibwa Ssaabasajja Kabaka kaakati olwaliro ekyamama Nnaabagereka ekyo olina okusasula ssente kya ssente era n'emikolo giteekebwateekebwaate ekizibu ekiriko nti ky'abaana baabagagga beereere kye mbuuzaamu wano nti obwakabaka bwe Buganda bwonna okuva wano bw'obulaba mpaka lyantonde ani n'obulaba okuviira ddala wano eno mpaka jjinja ku ddaamu n'obutwala okuva ku lwaffeno olwaluweero mpaka kafu oba nfuna bulungi kaakati bw'otunuulira jurisdiction n'obugazi bwo obwaguga bw'obwakabaka bw'e Buganda gwe n'oŋŋamba nti empisa z'obwakabaka bw'e Buganda ozitadde mu kisaakaate ng'eno bayimba bawe mulanga temukifuddeeko mwaba bayimba mu lulimi lwa Ssaabasajja Kabaka ne bakola emikolo gyonna egy'okisiru egivoola mu bwakabaka bw'e Buganda mu lulimi lwaffe n'abo abazize mu kutuvuganya nga batugezaako tuvuma mu mpisa ey'okuvvoola naye nga tetubyogeddeeko nga tugamba empisa tuziwadde bagagga bokka n'ate nga tuzitadde mu kisaakaate ekitaliko kugoberezeganya kwa buwangwa kaakati bwe nvumira ekisaakaate ekyo siba mubi mpulira kubanga empisa si z'abagagga bokka empisa z'obwakabaka bwa Buganda ziva ku nju maka kye tutunuulira kaakati ekyalibadde kikolebwa ku mpisa eyo kyalibadde ki kwe kuzzaayo enkola entuufu Ssaabasajja n'ategeeza oyo gwe kikwatako atwala mu administration y'ebyobuwangwa olwaleero ne bakezaako tuteekawo enkola eddamu okuddaabula n'okusaabasajja Kabaka okulagirira empisa ez'obwakabaka bw'e Buganda ziddizibwewo ebyobuwangwa gwe tukoledde vidiyo eno y'ekiwalabye mali oyo kaakati kiwalabye mali ng'empisa yitalina agenda kukulemberaani ye kennyini kisajjasajja toyinza kubaako w'omussa mu mpisa n'ogamba nti anaakulembera yakulira ebyobuwangwa gwe tulina okukulira ebyobuwangwa eyo tayito ku ye mutuuziza mmengo si tayito ku ye etegeeza buweereza buweereza buganye buganye bwagaana byawule simanyi yakabaye mmengo abadde yakaseera weebale nnyo mpulira lwaki bino weebiri njagala kutegeera jakana olwo abakyala bano baabaana naye ndowooza baabeeranga abakyala kuba bando baabanga basengekeddwa nti emyaka gyegyo bazze mu kisaakaate ew'omutanda gye kiggweera piiki oba climax yabiri byonna okuteekebwateekebwa gye biggweera eriiso lye yalitambuzanga atya okulonda muntu oyo era Ssaabasajja Kabaka yatandibulwangako olubugaawe oyamuteekebwako emikolo egyo gyakolebwanga lubuga mu kusiima kwa Ssaabasajja Kabaka lubuga yasitukirangamu n'ategeeza abataka bali benkumenyedde abakungu bali benkumenyedde betukulembezza n'abategeeza nti Ssaabasajja Kabaka ntegeezezza mugoberere omuwala oli eriiso lye gwe lirabye emikolo egyo baagikolanga nga bano kwe basinziira Ssaabasajja Kabaka yasiimanga nga bagenze okuyiga be yasanganga nga si kutegeka kwa bwakabaka bw'e Buganda wabula okugenda kwa Ssaabasajja Kabaka okusiga naye yasangangayo omukyala bwe yamwegombanga yalagiranga gyayiseeyo bw'atyo ng'agenda mu kuyiga kwe Ssaabasajja Kabaka yayitibwanga ku mikolo egy'okulambula ebyalo era baatekanga nibagamba nti Ssaabasajja Kabaka nga bwe tulina olwaliro nti Ssaabasajja Kabaka ajje Bulemeezi ne tukola embuutu zaffe ze tugenda okukuba ne tuzimba ebiyitirirwa ne Ssaabasajja Kabaka mu ekyo bwe yasiimanga kw'abo abazze baagezangako okulondoola tekyabanga sipesifikale oba nfuna bulungi eyo y'ensiima ya Ssaabasajja Kabaka mwe yajjanga omukyala nga tuyise ku mikolo egifaanaganako ng'egyo kaakati munno n'ate entuufu n'enkola Kabaka yabwewanga abakyala bataano be yayinanga okusiima era baabanga sipesifiki
bali known nti balina okuba nabo. Yes. Mpulira. Mpozi kye sigambye ate mu mpisa eri gye tuva okwogerako ku mpasa mu nkola ey'Obwakabaka bw'e Buganda. Ey'Omukopi. Omukyala eyasookanga mu maka ge eyamujjangako kye tuyita okuba omulenzi n'amufuula omusajja yaweebwanga erinnya ly'Obwakaddulubaale. Mpulira. Oyo amuggyeko ekikwa. Mpulira. Kaakati ku Kaddulubaale ewa Ssaabasajja Kabaka. Ekikwa tekiba kisiraani? Eky'okuba omuwulu kiba kiyita bati ekyo. Kugamba bw'obanga okyali awo nagalaale obaako ekikwa. Ani akulabawo? Mpulira. Tunuulira wano bebayogerako bambi. Si mbubi. Nensaba Allah abakyusizeemu era ekitiibwa kibongere. Mpulira. Maama Kadaaga talina mwana. Mpulira. Naye abamutunuulira ng'atajjudde. Mm-hmm. Oba nfuna bulungi mu mpisa ey'ensi. Mpulira. Mwebali abasajja bannaffe nga tebazadde baana. Mpulira. Naye nga baweereza naye nga batunuulira ne bagamba nti newankubadde naye tazadde mu ki? Mwana. Kati ate impotent. Bw'otunuulira balen. Naye ate ekyo byali badde awo naye ate yatomerwa endiga. Mpulira. Kaakati mu nkola eyo baatunuuliranga abantu abo ng'omukyala ono yakujjangako ebyo bye twogedde. Abakuyambye Kaddulubaale oyo era Kaddulubaale oyo yaweebwanga obuyinza ku bakyala bano abagenda okujja ye yabanga kamanda waabwe bonna. Awo nadde njagala kubuuzawo ekibuuzo nga mmaze okugeraageranya ab'omutanda baabeera nabo n'Omukopi n'ali badde ndowooza nja kukubuuza mu maaso awo ababe babeera batya kuba waliwo abakopi abaasusa Obukopi ne babeera nti ate bo balina luseregende. Ongambi batano ab'omukulu Ssaabalangira Ssaabasajja Kabaka yababe babeera batano. Yes. Mm-hmm. Olwo amaze omukyalo ono okumufuna oba okukiyite okumulaba eriiso limulabye Lubuga amusindise nti owaaye aleetebwa eno ekyekiddako awo mu kumutongoza bankimanyi ndowooza n'owaffe kati namulaba ng'atongoza mu buwangwa baatongosanga batya ekintu ekyo.